Jebuvuddeko ekitongole kya polisi ekivunaanyizibwa ku bidduka by'okunguudo ekya traffic police kyalangira ebikwekweto ku bavuzi ba pikipiki n'ekigendererwa ekyokkakasa nti bonna balina ebisaanyizo ebakkiriza okuvuga era ebikwekweto ebyasooka byatunuulira buli fulekita. Oyera ekitongole kyekimu kyongedde okumyumyula nati ekitegeeza nga bwe kiwadde abavuzi ba pikipiki nsalesale wannaku ssatu bonna okubanga bafunye pamiti era nasangibwa ku luguudo nga tagirina okutandika nnaku z'omwezi 12 omwezi guno wakukwatibwa. Buli alina piki ku luguudo nga gwe tofunangako kiraasi ya piki mu nnaku ssatu fuba okulaba ng'ofunye pamiti oba driving license ya piki. Kubanga kulwokuna ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa January omwaka 2022 lwe tutandika ekikwekweto ekikwata buli muntu avuga piki ku kkubo nga pamiti ye yagwako oba nga pamiti gyalina teri mu kiraasi evuga pikipiki oba nga tafunangako kiraasi ya piki. Omwogezi wa traffic Farida Nampima ategeza bannamawulire ku kitebe kya polisi Naguru ng'abasirikale baabwe bwe bagenda okukozesa ennaku zino essatu okukebera abavuzi ba pikipiki ku nguudo abatalina pamiti ng'abajjukizza okuzifuna ng'ennaku ezibaweereddwa tezinaggwako. So mu nnaku zino essatu okuva leero enkya n'olwokusatu abatrafiki bonna abali ku nguudo balagibwa okutandika okwekebejja nga bakebera ku kiraasi zaabo abavuga piki mu nnaku zino essatu buli wadde mugenda okusikayo nga nkebereraabo ndawo bakiraasi gye nina evuga piki mu nnaku zino era essatu buli muvuzi wa piki ku luguudo agenda zeewujja pamiti ye wa driving license ye bw'eba yaggwako. Enkalu traffic tezadde ku bavuzi ba pikipiki bokka n'abagoba ba bbaasi nabo balagiddwa ogenda mu minisitule y'ebyentambula ebawe bbaaji eziraga kampuni ze bakolera amannya gaabwe n'obukugu bwabwe kuvuga obutasukka ssabbiiti emu yadde minisitule emu gye babasindise yali yabiggyawo nga kino kyakukolebwa abakulira kampuni ze bavugira okutala amannya g'abavuzi be bakozesa. Twayisizza ekiragiro eri abo bannannyini bbaasi okuva ng'ennaku z'omwezi 6 January omwaka guno twabawadde salesale ya wiiki emu okubanga bawaddeyo ebikwata ku badriva baabwe eri Ministry of Works and Transport ebafulumize badge ze balina okukozesa mu kidduka ekyo ekya bbaasi nga bavuga. Teri bbaasi yonna egenda kukkirizibwa ku luguudo oluvannyuma lwa wiiki emu gye twabawadde kutambula ku kkubo nga driva talina badge mu mmotoka eyo. Okusinziira ku Nampima kino kyakubayamba okulondoola abagoba ba bbaasi abaddukira mu makampuni amalala ng'amaze okukola obubenje. Zo bbaasi ezitambulira mu budde obutaziweebwa bannannyinizo balabuddwa okukikomya mu bunnambiro kubanga batandise dda okuziragira okuddayo singa eba esangiddwa. Ate abo bonna abalina lukukyati eza bbaasi zaabwe teri bbaasi egenda kukkirizibwa ku kkubo twatandise lwakutaano ozikwata ne tuzize e Kampala ozikwata ne tuziyiwa. Buli bus erinotambulira mu budde bwa Richard bwesoma. So Richard bwebesoma nti bus erinatambula saawa 7 zezo zerinotambulirako. Tokwata bus erinatambula saawa 4 nogisa ku kkubo saawa 7. Tegenda kusuka checkpoint zaffe ez'ebibuga. Agoba birole abeeremu okuwulira eky'okubeera n'obutaala mu motoka zaabwe bwe bakozesa okulabula abalala nga motoka zaabwe zifiidde mu makubo. Bo kitegeerekese nti kati kkooti yagenda okubalamula. Buli loole zonna oba emmotoka ezitambuza ebyamaguzi ku kkubo ziragiddwa bunnambiro okuba nga zirina triangular reflector mu zo obureflector bukamyanso akalinga kasumbusa bwe kati nga obulina mu mmotoka yo. Oyo yenna anaasangibwa ng'ekidduka kye kizikiridde mu kkubo kifiiridde mu kkubo naye nga takataddeewo ogenda kukwatibwa otwalibwe mu kkooti. Kitegeeza nti tugenda kukwatibwa tugenda kutwala mu kkooti. Poliisi egamba nti bino byonna abikola okutereeza enkozesa y'enguudo n'okukendeeza ku bubenje obususse okutokomokeramu abantu nga ne mu nnaku 8 ezaakeegaana gatonnya gwe tulimu abantu 79 be bafiidde mu bubenje 34 obwabadde ku nguudo ez'enjawulo okwetooloola eggwanga. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.